Hello. Mpita kadima na maya nja kabogo za tulikupita fema chinda ulicho muziki tuogela kuna ani nuhu na mchala nachimulimu nachimulimu mpe ya atu agala yes sir ekari mpe yuko mzuna sir nachimuli wandi sir uliuta mnangi jendi sir diaba reka sir bangambo wajia kuwa na kubiti ingo utunonya na ino lika winamba yo yes kurupapula natujina ya tusalo ntugama nitukubile mutawa anachi nari nonya tata umana wange ambula okumale miaka abiri miaka abiri nako mumula bango lukuto lwa miezi abiri kati umana ali miaka abiri sida nga mumula bako munoneza buli wamuna ya ambuze nachimuli wandi banga nga deni umusajja bamuitani mkolo evale mkolo evale aha mwasisinka na mutira mwasisinka na wa wasisinkana lukungiri mudwali de balita Nyakibale hospital yali musawo Nyakibale hospital ngalongo saba zala wali ogenze kuzala wali ogenze funa obujjanjabi nali ngenze kola yo bukozi ngokola muri muchi nze nali nkolera musawo ngakola bwa usigalo ngokola bwa usigalo ngokola ya musawo ngakola ya musawo ngamubera wenyine kudwaliro iye kakati uya kuwanirono musawo iye no mwagala nawe no kiliza kakati why nachimuli wanjiseo urubuto urufuna ovude uo uba warufuni la uwe njini kudua lilo nafaa yonga luwa mieze hiviri uwe njini kudua lilo nga yari alu tege do msajja ye yari alu tege de te wada muku mulaba wada muku mulaba ya mpeleza kukuyambi inga wachari wabavu ndetila na yewe bavayo damu kubukumanya bimukwatako katobu yambia kuweleza nga barubuto balio za debi selebio nalinza de walio za debi ya manya nti wazara iye katia lama njiji walaga uwavee Nyakibale wadawa e wafe nalina mulagiri layo kubanga ya ringa jayo nga wali yo musawo ya mtu wala na yeyo ya lama nye wamwe wamwe wa kaita yo kalambi bulaga kumwenda ene kukulebu renga yes sir ye chitigeza ya jayoko yari ama niyo kakati umana ba muitani Richard Mukisa wa miaka abiri aba akula chiku wakati akuze akula mulimuchi oba asoma okusoma mbade nakoma kowe nakoma nange nga sina bwendi alimula ibulale akula yochi atatunda CD atajira computer nyimba kumasimu okay ya gala kumanya chitawe jari iye ono msajja bali wa mzalawa wandi msajja bali wa mzalawa baba mzalawa msajja bali kamama we yali eno mukampale eno mpangamba yali akola mchipuko nga bamuita mchala tanansi mama we mchala tanansi yakola nga mchikubo ate tata we tata we naulia kombu yali yafa kakati banange tewali kabonero kalaga kono batodanga yoko kudwalira we yali akola we Nyakibale kudwalira sadda yoko na yene naruliza ko ne bangamba yadda kambuga ati nagenda okuda mu kuguli angane kambuga yava kambuga chiriri dawo ba era nacho chiri mu lukungiri eranga musawo nalyo dwaliro eranga musawo naye nga gyali mulamu banange enanyawo kuba kyekisinga obukulu kunoonyako kulaba kale ogambe bali bamuyitani Nkolo Evare yali musawo mudwaliro lya Nyakibale nga ali alongoosa bakyala abazaala eyo gye yakufunira kati gwe sawa zino obeera wa zendera mbazadde bange kuba nalwalamu omutwe eddagala nikima butabika ee walwalamu omutwe bambi kati oba olina okukima eddagala ebutabika wazaalayoko ku baana abalala nazaalayo abaana abalala bana bana
boke bona amu ogata kono bali batano bana abazadde babo bamanyi naye nabazala sinalwala gwali wazala tunalwala bambi katukusabira ojja kuterera ojja kuona mpola mpola katunonye ku Evarono tulabe oba tusobola okumufuna amanyi wali wono ogambye eri musawo enyakibaale nga yavaayo n'alaga wajja ogambye eri walala ekambuga era nga yagenda kukolayo obusawo kale katulabe munange tumanye tuyinza okufuna mukama katonda n'atuyamba katugumingirize tulabe webale nnyo webali eddala nnyabo nkali Samsung jigenze jitia ne kadima mama yanja ne ampukabungusa kuchenda mukaga katonyeze satu beat for much mtabuli chumzika ne mama yanja kankubuze uza chechivira kavasajja nofu niso mchalo urubuto ne miaka abiri ne gaitawo ne ne wabwe nga yakula gayo koku wa mchala agami nti yagenda ke wabwe ne utafuna muna mtima kugama nti kanzide yoko wabu kuhu butagara kumanya ngomanyia zara no mwana Ensonga esokera ddala omwami yasobola okubanga yali ayina omuntu nga wowulidde nti ono omukyala yali amukozi wa waka ate oli nga musawo asobola okubanga abadde ayina omuntu ate ono olubuto ne lukwatayo n'ateyagala kwemulisa nnyo ensonga endala omwami ono owulidde nti bamutambuza nnyo kati ya tuwendo omwana omukyala ono ayogedde n'abeera nga yakoma wene Kampala kuba mpulidde nti ali Bulaga Kalambi omwami oyo asobola okubanga naye mwenyini si wabuvunanyizibwa nga yo omuntu nga yo omuntu nga si wabuvunanyizibwa abasajja bawebali kasita amanya nti mama w'omwana ajja kufa ku mwana tekimatalingoba mama w'omwana ayina sente oba tayina sente gwe kasita omulaga nti omwana we omwagala nnyo naye awelakisinga n'agamba ayagala omwana we ajja kumufaako gye banaakoma abasajja bwe batyo gye bali naye obuzibu obuli mu kintu ekyo kikuba obwavu kusaidira omusajja kituufu naye n'abakazi oluusi oyinza okubasa omukazi kati onogozaddemu omwana n'ofuna omukazi namba bbiri kati namba bbi ono gwofunye oluvannyuma ngaozadde mwana asooka n'abanga mulogo n'akuloga mpolampola n'akwerabiza mukyala mukulu kubanga asobola kana kutwala process by process mpolampola n'eddogo ukakananga eddogo lifuulidde ddala naye kati ekigambo ekikwatagana n'omwana teoli tayinza kwerabira musaayi gwe but process tetugubi kale abintabukoza kadima nze ne mayanja Priscilla kati zenyize unga lwaki mugamba ntesinze pyetisi nkoba ono nyimba mwende zisingo kuki simbula mukulu musuwe bulungi mweraga simbula kinyusi ne kadima mama yanja ne ampukabungusa kuchimba mukaga katonyeze satu beat for